الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام أما تيدا مجيبو أغتالي مبكين ديبو أتيدي بانا قويبكا يويسي والله رب العالمين تمي بس الله عز وجل وبانجي أتلون دا مكموري تيابا أنتو ناتو قنمرافو نيشي انجرا إيشو سلام Musabatu wanga alize mudini eno wanga ziwafe. Elaba waktu jura, abirenga tujura, anga tuli abisiramu abanna madara. Elatu mebazo wajitiba Allahu Azza wa Jalla. Wanga atusanza umwezo kwa Ramadhan. Atena atuwa bori yao usabuzo kusiba. Na atutasa shaitani utuku zaabu zaabu bori yao. Wanyinzo kwa wabamu baganda bafababu zaabu zaabu shaitani. Nibagano kusiba. Atinge sawa zinobe bali mukwenenya bali mukwejusa kurensonga dala mutufu ayyama ma'dudat enaku mbale kubazi kurensonga katetchaweza naku ziwira 10 tegezo mwezi kozechi guweddeko na yatera fuba na nyoko nkomeryo yo mulimu kurensonga omulimu ebiseere ebisinga kutunuba ku nkomero innama al'amalu bil khawatimi Era Allah Azza wa Jalla jigaba kumkomero ya mulimu. Kati monoro kajalile nkomerero, biyo nabi andifa. Musaba Allah Azza wa Jalla soksa sani minembe. Kwezo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naba tuben nyumba ili wa sahaba be. Na ulichinnumu agwedi manhaji yawe. Uktu sauna katna musikana uwitiba Allah Rabbu ala alamin. Abifadulillahi ta'ala wa manihi wa karamihi. Walan, soka kweba zamkat gafi. Sheikh Yahya Ramadhan mwanje musomesa waffe okutusomesa kwatusomesezza n'ensonga enkulu naddala esembyeyo okutujjukiza okwanguwa okuwa zakatu al-fitr efundikira omwezi ogwa Ramadhan okubeera ng'oboolyawo tusaba Allah ttaase akabenje akali mu shaitaani eyabula tuleme kubeera mu abo bagenda kubeera mu nnaku nga shaitani awakutuba ye chikumpanya oba eye waliwo abaganda balina ekigambo kye bakozesa nga bagamba nti okudaala awakutuba eyokudaala agenda kukudaalira abo mwana wattu bwe yakoola ne bakkiriza saba Allah taasa akabeje kali shaitani abifadulillahi taala wa manihi wa karamihi mufunzo wekikeyo kya waggulu Tugenda okwejjukanyako kigenda kubeera wansi otopiki egamba nti bid'u al-a'yadi wal-mawasim. Bid'u al-a'yadi wal-mawasimi. Ebimu kubizuulwa oba abantu bye bakola naye nga tebigwanidde kukolebwa mu nnaku eza Idi ebbiri obufunze. Abantu nga babikola oluusi nga basuubira nti ddiini batuli bumu oba oluusi nga bakolera ddala nsobi nga bamanyi nti nsobi imma nga bagenderedde oba nti bakoze eki nga tebagenderedde insha Allah tetugenda okubeera nga twejjukanyako leero ku lwaki eno yandibanga ye Sande esembeyo mu mwezi ogwaki ogwa Ramadhan amakulu Sande jja yandibanga Idi amakulu bino weetaaga okubimanya oyingire mu ibade eyo ddala ng'okola ky'ogwanidde okukola ki okubeera ng'okola ku lwaki omulimu gwonna singa omuntu agukola naye nga takulembezza irimu ku gwo mwana wattu guyinza okumusala nam olw'obufunda bw'ebiseera era obutamala biseera yadde katandikirewo n'ensonga esookera ddala ku bikolebwamu nga bikolebwa mu bukyamu ku lunaku luno olwa Idi obanga bizuula ebizuulwa mu nnaku ezaaki eza Idi ensonga esooka gye tujja ttandikira ttandikirako
ta'khiru lubusu al-jadid ila ma ba'da as-salah. Ta'khiru lubusu al-jadid ila ma ba'da as-salah. Ta'khir okereya okwambala olugoye olusinga obulungi mu zonna zoyina. Watulibumu? Okereya okwambala olugoye olusinga obulungi mu zonna zoyina. Ku lunaku lwa Idi n'olwambala luvannyuma lwa sala. Batulibumu? Okereya okwambala olugoye olupya lwe waguze oba luwagula n'okukulira era nga lwe lusinga zonna zoyina. Tulibumu? Nga ku pulogulaamu y'okwambalwa ku lunaku lwa Idi kweruli naye ate n'oluggya oluvannyuma lwaki? Lwa sala. Oba tokoze bulungi, oba okoze ekyennyume kya sunna. Kategeerekese. Waliwo abantu ng'olunaku luno ajja mu sala ya Idi oba ajja abasiraamu bwe bagenda okusaalira ng'ayambadde ebigoye ebi, oba lujja kuba nga lumaze okulabwa ate ng'abadde ayagala alwambale nga yalwambadde yekka lwe mulundi ogusoose okubeera nga lulabwako ab'enganda gy'agenda muki mu meeting. Hatha khata, eyo nki? Eyo nsobi. Olugoye luno olina okulwambala ng'ojja okusaala essala eyaki? Eya Idi. Ekyo kye kiri sunna okuva ku Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mpozi era mu ngeri emu, newankubadde embeera yo mbi, niigezaako okwambala kw'okulunaku luno oba enfaanagana kuyo ey'olunaku lwa Idi ebeere nga yanjawuloko ku nnaku endala. Kuba tuli bumu. Amakanzu kati siga bbeeyi nnyo biidhinillah, buli omu asobola okufuna ekkanzu obanga ddala yaleeta enniya nti nja kufunayo olugoye olwaki olwa Idi, esunna nange ngisse mu nkola ey'okunyiira ku nnaku lwaki. Emitwalo ebiri biidhinillah ofuna ekkanzu, emitwalo esatu ofune ki? Ofuna ekkanzu. Kyekimu n'abakyala abasajja abakyala bammwe mbagulira engoye biidhinillah ez'ennaku eza Idi, nga lugoye lwa Idi omwebaza omukyala kubeera ng'abadde ayimuka ekiro n'afumba nnaku waddaaku afumbye futaali wamaa dhalika agenda kufumbira Idi. Watulibumu? Mugwireyo ekikaaya biidhinillah, si bya bbeeyi nnyo, mitwalo ena etaano mukaaga ofuna ekikaaya. Then ate mitwalo kumi ofunya ddala ekikaaya ekiki? Naye afaanaganeko enfaanagana ey'enjawulo ku lunaku luno ng'olugoye olwo agenda twambala ddi ng'ajja mu ki? Ajja mu sala. Watulibumu? Then ate toba muddu mulungi okubanga Allah akuwadde, waliwo omuddu Allah ng'amuwadde ayina ensimbi, naye ate bw'agenda ku mudaala gw'engoye nga waliwo engoye ez'emitwalo 15, waliwo engoye ez'emitwalo 2, waliwo engoye ez'emitwalo ameka? 3. Oba tulibomo? Ate najja n'agula olwange Abdu Nasiri. Kati nze ate Abdu Nasiri bwe najja ng'olwange gwalututte ng'olwoluleseewo sikunyigire. Oba tulibomo? Gwe lebo ya mitwalo ameka? 2. Ate otutte lwange lwa mitwalo 4. Ngenda kujja nga bagenze n'oluki? Tumatikale ngenda kunyigira. So twala olugoye olulwo olujja mu ki? Olujja mu levo yo ez'abannuzirike, nawe bajja bakole ki? Bazisangewo. Nabbi alayhi ssalaam yagamba nti inna allaha yuhibbu an yura athar ni'matihi ala abdihi. Inna allaha yuhibbu, mazima ddala Allah ayagala nnyo, asanyuka nnyo, an yura aw an yara atharu ni'matihi ala abdihi, okulaba obuufu bw'ekyengera ky'agabidde omutonde ddala nga bumulabikako. Oba tuli bumu? Allah akulaba eddala nga yakuwa ssente esobola okugula ekkanzu ey'emitwalo 4 nga gy'oguze ku lunaku lwa Idi. Allah akulabe nga ddala olina obusobozi obuvuga emmotoka ey'obukadde 8 ddala nga gy'okola ki? Gy'ovuga neraba bwe weekweka mu bugundi bu primo miliyoni z'15 18. Kati bannyini bwo ate bavuge ki? So barakallahu fikum, Allah yagala nnyo okulaba ekyengera kye kyakuwadde ddala nga kikola ki? Kikulabikako. Kasita obeera nga tokoze israf
todibuze obanga ate toli mukweraga. Hadith Ibn Majah rahimahullah makuru gayo Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam agamba nti kulu washrabu watasaddaqu walbasu ma lam yukhaliquhu israfun wala makhira makhira. Kulu washrabu mulye nokunywa munywe kyemusobola okwetuusaku watasaddaqu mukole ki musaddaqiku n'okusaddaka walbasu mwambale ne ku byambalo amakulu ebipya ebijja mu nfuna zammwe ma lam yukhaliquhu israf kasita mubeeranga temugasseemu kubeeranga mudiibuuda ne bandabe batuli bumu. So barakallahu fi jayo olugoye lw'olulungi lwambale olupya olusinga mu zonna lwokakasa nti no lwe lusingayo lw'oba ojjayo lw'oba oyamba ku nnaku lwaki olwa Eid lusaaliremu bw'oba oyagala okukyusa bw'omala okusala olyoka okole ki olugyemu. Amma ogamba nti omale kusaala ate olwambale fakad khalafta sunna ojja kuba oyawukanye ku ki ku nkola y'omubaka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mpozi nikyala ku nnaku ono kyandibadde kirungi muganda waffe brother omulungi ne sister omulungi gwe newankubadde okunaaba kukkaluubiriza nnyo kuno tuyambe n'abako. Naam, tukusaba kulwa Allah kuno tuyambe kola ki n'abako. Newankubadde era obadde okaluubizibwa nnyo okuyisa omuswaki mukama kuno guyiseemu basista abalungi enjala kuno muzisaleko. Nzijidde mu taxi subhanallah ndabye omukyala abadde mukyala mukulu abadde emyaka egikunukiriza amakumi egikunukiriza enkaaga naye ng'ayina agaala gonna makyafu gonna makulu nigamba la hawla la quwata illa billah. Ono omukyala kati awangaala atya nebbaamwe oba n'abaana be bafaanagana batya theni ate nendaba ali emyaka gino egyammwe egy'abawala abato ng'ayina olwala luba eno inchi nga bbiri okudda eri okuva ku lwala lwe nigamba subhanallah kati onaawangaala atya ezo enjala omukyala omusiraamu takkirizibwa kubeera ng'akola ki abeera nazo. Musajja omusiraamu mukyala omusiraamu takkirizibwa kukuza njala to that extent batuli bumu. So barakallahu fiikum olunaku luno tweyonjeeko enneeyonja ey'enjawulo omubiri gwe gutunuulire biidhinillah okuva n'olwaleero ekyetaaga okukwata ku gwo kikwateko. Muhadithi Anas radiyallahu ta'ala anhu warda makurugayo nabi alayhi Anas agamba nti wuqita lana fi taqlimi al-adhafiri agamba nti nabi alayhi salam yatuteerawo ekiseera ekikomeke oba tuli bumu kukendeeza oba kusala enjala zaffe oba tuli bumu n'okubeera nga tukendeeza amaki waqassu sharibi n'okukendeeza amasulubu oba tuli bumu n'okukuula ebyenkwawa oba tuli bumu n'okusalako enviiri z'omu private parts alla yutraka akthara min 40 yawma okubanga tebirekwa kusukka nnaku ameka nnakwana nibillahi alaikum omutonda asobola okubireka ebyennakwana ajibu kisoboka omutonde n'amala ennakwana nga takutte ku byenkwawa tetuli mukutuba kisoboka n'amala ennakwana nga takoze kyalimye kakubo kagenda mugga kisoboka ekyo mu bwongo tekijja mu bwongo tekijja mu bakyala kisoboka nga tusoose tuddako eno abakyala abaami tubazize ebbali omukyala asobola owangaala ennakwana oba omwezi mulamba nga talimye kkubo ligenda mugga kisoboka oyo taba muntu ebitendo by'omuntu aba takyabiina kiba kifuuse kisolo kiba kifuuse kiki kati nabbi alaihi ssalaam Anas radiallahu anhu atugamba yateekawo ekiseera ekikomeke eri abo abanafu abakyafu oba tuli bumu ng'obukyafu bwabwe tebwenkanika batuyambenga balemenga kusukka nnaku ameka nga tebasaze enjala tebakendezezza masulubu tebakuunyudde byenkwawa tebalimye bukubu bugenda wa
bugenda mugga katukusaba ku lunaku luno tuyambe n'abako ebyo byonna nga ebimenyeddwa bikole ki bikwateko insha allah ojje abasiraamu webagenda okusaalira oba abasiraamu bakulabeko ku lunaku olwo n'abatali basiraamu ng'oli Musa omulala oba oli Hafsa omukyalo omuki beebuuze nti kiki anti lunaku lwabaki lunaku lw'abasiraamu oba tuli bumu akawuwa akalungi kajjeewo keekube omusajja omukyala tokigeza kuba tokola ki tokkirizibwa muhadithi ajibaku Anas radiallahu ta'ala anhu agamba nti amarana rasulu sallallahu alaihi wasallam an nalbasa ajwada ma najidu wa an natatayyaba bi ajwadi ma najidu wa an nudahiya bi athmani ma najidu nabi alaihi salam Anas agamba nti amarana ayi fi yawmi fi ayami alidain amarana arrasul nabbi yatulagira an nalbasa ajwada ma najidu okwambala olugoyi lwe tukakasizza nti lwe lusinga obulungi mu zonna ze tuyinawo nga tujja okukola ki nga tujja okusaala essala eya Eid wa an natatayyaba bi ajwadi ma najidu n'okuba nga twekuba pafyumu esinga mu zonna ze tukola ki ze tuyinawo bwe tuba nga tuli ku lunaku lwa nahar lwa kusala bisolo okusala ekisinga ddala okuba ekirungi mu byonna bye tukola ki bituyinawo abogenda mu kitabo kya ibnu abi shaibata rahimahullah mulimu athar ebaku abdullah ibn umara radiallahu ta'ala anhuma agamba kana yaghtasilu liliidaini yanaabanga bwe yabanga afuluma okujja okusaala essala eza Eid emmeka yani min sunani al ghusul mu bimu ebiri sunna mu kunaaba oba tuli bumu okunaaba ku lunaku lwa Eid al adha n'olunaku lwa Eid al fatri kero okole ki onaabeko كان يشهد الفجر مع الامام ثم يرجع الى بيته فيغتسل غسله من الجنابه ويلبس احسن ثيابه ويتطيب باحسن ما عنده ثم يخرج حتى ياتي المصلى مبفونزي يفرمانغا وكجو كسال الصلاه ياكي يا الصبح ثم يرجع الى بيته ويمرانغا كسال صبح ندايوا نانابا olunaaba lwennyini lwanaaba nga yayiseeko mu kisaawe oba tuli bumu waliwo olunaaba lwaki lwe tunaaba nga tubuddeko mu kisaawe olwo lwe luli sunna okunaabwa ku lunaku olwaki olwa Eid abdullah ibn umara we yanaabanga mu ngeri emu wayalbasu ahsanu thiyaabi n'aggyayo olugoye olusinga ddala okuba olulungi lwe yayambalanga ne yeekuba ne kalifuuwa gyakakasizza nti yesinga obulungi mu zonna kategeri kisaabu nombaka alaihi ssalaamu yayinayo ejjubba yali yakabi nnyo yabanga ya red oba tuli bumu eyo gye yasaalirangamu essala al masjid mu bizuule ebikolebwa ku lunaku olwaki olwa Eid salaatu l Eid dakhil al masjid okusaala esswala eno eyaidi munda waki munda wa masjidi okugisaalira mu masjidi munda kiri bid'a kizuule kategerekisi keebeene yaffe galikwoleka gadafi naam kizuulo gisaaliramu essala yaki eya Eid salaatu l Eid tuadda fi l musalla esaalibwa muki mukyereerezi oba tuli bumu tesaalibwa muki tesaalibwa mu muzikiti hatta ombaka alaihi ssalaamu yalekanga masjidi nabawi ate nga mwenna mumanyi obulungi bwessala esaaliddwa muki mu muzikiti ogwo oba tuli bumu essala emu omuntu gy'asaalidde mu masjidi ye madiina taadil alf erimu essala emeka lukumi bimasiwa naye nabbi alaihi ssalaamu yakola ki yagirekangawo maa fadulihi n'obulungi bwayo n'agenda n'asaalira mukyererezi ate olwo galikwoleka eya Kampala mukadde oba eno eyaffe oba yonna yonna gy'omanyi seekyo ekikolwa kizuule ku bizuule basiraamu oba batonde bye bakola ku lunaku lwa Eid ibnu lqayim aljawziya rahimahullah mu kitabo kye bayita ibnu lqayim
الجوزية رحمه الله أجاب لم يصلي النبي عليه السلام العيد بمسجده إلا مرة واحدة أصابه مطر فصلى العيد في المسجد وكان يصلي العيد بالصحراء طيلة حياته لا بالمسجد أجاب رحمه الله لم يصلي النبي عليه السلام العيد بمسجده نبي عليه السلام مبوانغا زيبونا تيسارة صلاة العيد مندوى مسجديه مدينة إلا مرة واحدة وكجاكم وندي قتيا أصابهم مطر إنكوا يكيرا كتون يانغا أمبيت ليف واتو ليفمو نبا السلام مبينو كسارة الصلاة نينغا تبسوا الجيسا إلاتي ويرو أروكو إنكوا يكولاتي فصلى العيد في المسجد أروناريو كاسال الصلاة يا عيد ناجي سايروا ممسجدي واتي وانكوبا واريو مروند يوم إميروند يجي سيغد جون نبي عليه السلام الصلاة تيجي سايروا تيجي سايروا ممسجد وباتو لبمو تويتامو بفونزو روفونا واتي Webisera, amakuru, echukatukumi yao nacho, chitagele kuse. Amakuru gora wanga asaide sala ya Eid. Munda wa masjid, fakaditaraka as-sunna. Wartakaba bid'ata. Abale sen kura yombaka alayhi salam, neyebagara, echizure, mubizure, mudini. Watu libumu, se sala ya Eid, tesariwa mumuzikiti. Esaribwa fi saharai mucherezi mukisawe oba tulibumu oba mukikocho na lakin fi kharijil masjid bweruwaki bweru wa masjid okujjako lwaba wensonga musonga ka e kal matar ngachi nga enkuba naam ensonga enda tuitambufunze ensonga endala Mubiri bid'a, mubizure, kuruna kuruno. Aljahru bitakbiri fil masjid, wa takbiru ala sawtin wahidin. Aljahru bitakbiri fil masjid. Okingina masjidi ya fewa ni nakasiru. Obayonna, watu libumu? Netuja takbirati muruatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد هكذا وبتلبمو بصوت مرتفع الدبوزي مرتفع الدبوزي غرياتي يتشيري بدعة وبتلبمو ممسك والتكبير على صوت واحد نتكبير أيوك دوميرا نتقدم الدبوزي لتيا لمو وبتلبمو Etu sawa kwa to muzindaru gunu na tudumira. Naam. Bwa marafine tujanga tugoberida ye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Wallahu akbar. Allahu akbar wa lillahi alhamd. هذا لم يثبت عليه صلى الله عليه وسلم تشير بدعة تزورة سينسونغا تتكوري الدكو أبطل إمامو سينسونغا تكوزي تتكوري الدكو نيسي انكورا انتوفك نكون ورواتي ولو يومو العيد السنة الإسرار بالتكبير في المسجد والجهر خارجه تشير السنة كويكوبيرا تكبيرا تزيتا مجشي مجامو بتوبا موندام مسجد ذين تزاتو لبتوبا نكوزي Tufurumie masjid. Hadith ijiba kwa Aba Sa'idi al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu agamba itakafa al-Rasul alayhi salam fi al-masjid fasami'ahum yajharuna ayy bitakbir fakashafa al-sitr wa qala ala inna kullakum munajin li rabbi fala yu'dhina ba'dukum ba'da wala yarfa' ba'dukum ala ba'din fi al-qira'ah Nabirumu yari mu itikaf abatu libumu amakuru
ekiseera kya Idi ne kimusanga ngaliwa akyali eyo, balangira Idi nga kyakola ki akyali eyo. Fasami'ahum yajharuna ayyi bitakbir, nabawulira nga bakola ki bayeza takbirati zino mulwatu. Fakashafa sitru, nabbi nabikkula oluki olutimbe lwe n'abagamba nti ala innakum lakum munaji li rabbi, abange buli omu ayina ensonga ze zaali okwanjuyirani Allah we, buli omu ayina byali mu kutegeeza Allah, buli omu ayina emitawaana gye egimweyewulidde, buli omu ali mu kukoowoola Allah we. Fala yuudhina ba'dukum ba'da, muleme kwenakuwaza. Watuli bumu omu tanakuwaza munne, temusula amaloboozi mu kusoma Qur'ani oba ensonga yonna munda wa masjidi, songa ne bannammwe bakola ki bono bali mu ibada zezimu. Ategeere kuse Sheikh al-Albani rahimahullah mu kitabo kyebaita Tamam al-Min nebigambo bingi bingi, tukola ki tunokolamu olwofunda ebiseera. Agamba wa mimma yahsunu at-tadhkiru bihadhihi al-munasaba anna al-jahra bitakbiri huna la yushra'u fihi الاجتماع عليه بصوت واحد كما يفعله الناس. ومما يحسن التذكير بهذه المناسبة نيكيرونجي انيو كبيرانغا تشيرابيرو كوبانغا تشكونواكو مونسونغينو كونسونغي فاناغانا بويتي ان الجهر بالتكبير هنا نتوكواتو ذا اوكواتو اوكغامبا اوكيت التكبيرات مرواتو وانو واتوليبومو la yushra'u fihi al-ijtima', tekikkirizibwa si kya mu busiraamu okuzireetera mu kirindi oba tuli bumu okuzireetera mu jamaa. Alayhi kuzzo bisautin waahidi, neddoboozi litya kama yafaluhu annaasi, nga bwe tulaba abantu bakola ki bwe bakikola. Oba tuli bumu seeyo enkola tugidibye tuzuukuse ekiki ekituufu ekyokuwa omwana w'eddoboozi eddungi oba omwazinyi waffe oba imaamu waffe n'akwata omuki n'akwata omuzindaalo n'atuduumira nga ffe tukola ki bwe tuddamu la, ekyo si kiki si kituufu. Wadhakara fi lmadkhal almashu bitakbiri ala sautin waahidin bid'a, kitabo kibaita almadkhal almashyu bitakbir, okutambula netakbiri ala sautin waahidin bid'a, neddoboozi litya amakulu nga tuyina tuduumira oba tuli bumu oba situyina tuduumira naye ffenna tukola ki tutambulira wamu, bid'a kizuule. Lianna almashru'a innama huwa an yukabbira kulla insanin linafsihi wala yamshi ala sauti ghayrihi, ekyo ekituufu ekiyina okukolebwa kwe kubanga buli omu aleeta takbira kululwe oba tuli mumu wala yamshi ala sauti ghayrihi, so nga tatambulira ku munne nga kigaali kya ndogoyi oba tuli mumu, so weereete takbira zo gwenga gwe. Naam, beeranga tusmiu nafsak, owuliza ki mutima gwo mwoyo gwo, la tushawishu ala ikhwanik, tocyankana nyama ki baganda bate. Naam, amma bwe tufuluma tubudde tukola ki awo tuzaatule mu streets ez'enjawulo tugende nga tukola ki tuleeta takbirati ezo mu lwatu, kitegeere kisekyo. Naam, ensonga endala mu bufunze al adhanu wal iqamatu fil idain aw al munada biqawli as salatu jami'a, ekyo alhamdulillah ndowooza tekikolebwa nnyo okwaziina. Nam kiriwe ky'okwaziina, subhanallah, okwaziina ku swala ya idi lam yathbut anhu sallallahu alayhi wa sallam, tekimujjibwangako era tekinywerangako ku ye okwaziina ku swala yaki eya idi, imma alfatr aw aladha. Naam, oba okuyimira imaamu wano ng'agenda okukola ki agenda okutandika okutusaaza n'agamba nti assalaatu jaamia assalaatu jaamia assalaatu jaamia, kullu hadhihi bid'a, bino byonna biki bizuule mu ddiini ya Allah. Oba tuli bumu, hadithi ejiva ku Ibnu Abbas ne Jaabir radiallahu ta'ala anhuma qaala lam yakun yu'adhan yawma alfatr wala yawma al-udha aw al-adha, tetwawuliranga kuwaziina kwonna
tewaba nga ukwa zina kuna kuruna kuruwa idi alfitri nuna kuruwa idi al-adha. Al-Qayyim rahimahullah fi kitabi hizabu al-mi'ad agamba wati. Kana Rasul sallallahu alayhi wa sallam idha antaha ila al-musalla akhada fi salati min ghayri adhati wala qawl as-salatu jami'a wa sunna la yufu'al shay min dhalika. Kana Rasul alayhi salam nabdu wa famurunji sallallahu alayhi wa sallam yabanga idha antaha ila al-musalla boyatuka anga watekekeddu kusali as-salenu akhada fi salati ya ingi lawochi salat direct min ghayri adhanin nga tuwabadde uku wazino kuna wala iqama kekubokulachi okuchime sala wala qawlu as-salatu jami'a yadoko gere chigambe echo as-salatu jami'a wa sunna echitufu echili kumkwara yumbaka alayhi salam alla yufu'ala shay'u min dhalika obuta kuruwa chintucho na echimu kwebi because echi ibi menyidwa take it ex ezituwa kalabe nisoga mika kubo debutamute okutereza laini fahadha ito china mutawana tereza achi batu inasaira mulaini nganchi ngantere naam ensonga endala mu bizuure kudini mudini eno kuna kuno ruachi ruaid iftitahu khutubatai aljum'a bitakbir non khutubatai al'id bitakbir iftitahu khutubatai al'id bitakbir okuguzawo khutuba yesoleno ne takbirat regex echo chiri bid'a munsonywe bimutu abikulirako abatulibumu naye sibwe busilamu busilamu chokuliddeko chobaddoma nyiwe bakugama sikichi ekisubirwa mugwe kwe kubanga okola chi okirekerawo mbagirawo ekimanyiddwa nti imamu wafe wajibu amale swala agamba atya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bi sauti murtafi'a adabozi ngaliachi then urnali okagama ati innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu watlibumu era nadam Allahu akbar Allahu akbar wa hakada watlibumu amma hadhihi bid'ah ichi chizure sikitufu kuswalelo tegerix okunoro mukutubeyo eno khutuba okujitandisa netakbirat obatulibumu sinkole yambaka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sunna an tubda al khutbata bil hamdi ka khutbati al jum'a illa anna al khatiba yutlabu minhu al ikthar min at takbir athna al khutba na'am echili sunna wa sunna echili kunkole yambaka alayhi salam an tubda al khutba kwe kubanga khutubene yachi ya idi etandika bilhamdi innal hamda lillahi ka khutbatil jum'a ngabe tukola khutba yachi ya jum'a illa anna al khatiba ni wankubadde tugama khatibono kujume ku khutbene yachi ya idi yutlabu minhu al ikthar min at takbir athna al khutba asabibwa obachirunji ayitirizo kola chi okuleta takbirat mu khutba ye obatulibumu naye sikutandika nazo kusubira nti yenchi yenkora naam qala al-hafiz ibn al-qayyim rahimahullah ma nassa agamba hafiz ibn al-qayyim rahimahullah inna iftitah khutbat al-istisqa bil istighfar wa khutbat al-eid bit takbir falaysa fi sunnati an-nabiy alayhi salam wa sunna taqtadi jami' al-khutub bil hamdi inna iftitah khutbat al-istisqa bil istighfar okutandisa obo kutandika khutuba eyesala jitusaddo kusaba Allah chi enkuba ngebadde ruddo kutonya bil istighfar nitujitandisa nachi na istighfarat Allahu akbar nitwa fana gana bwebitu wa khutbat al-eid bit takbir ne khutuba ya eid nitujitandisa takbirat falaysa fi sunnati nabiy al-huda yusinkola yani yambaka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sunna taqtadi jami' al-khutab bil hamdi chikuri kunkola yambaka alayhi salam kwe kuberanga mwana watu khutuba zinazo na zitandikana chi na alhamd watu libumu
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah agamba lam yunqal aw lam yanqul ahad 'ani nabiy sallallahu alayhi wa sallam annahu iftataha khutbata bighayri alhamdi la khutbata 'idin wala khutbata istisqa'in wala ghayri dhalik qawli alayhi salam kullu amr dhi bal la yubda'u bilhamdillah fa huwa ajzam na'am Sheikh al-Islam agamba lam yunqal aw lam yanqul ahad tawalina wa mum bas salaf abat kulembera yatujira kigambo kinywenu bakumbaka alayhi salam annahu iftataha khutbata bighayri hamdin bighayri alhamdi nti yatandika ko khutba yonna ne kigambo ekitali innal hamdalillah abat limum oba ne kigambo ekitali kya kutendereza Allah la khutbata eid si ya eid oba ya kusabankuba oba tulimum لقول النبي عليه السلام نال توبو جوليزو كبام بيغام مبكا عليه السلام بيغام بطيا كل أمر ذيبان تبولي چيغامو چون ني چوبو نايزو متون دي چاكورا وبابولي چكورو متون دي چاكورا نعم نيينغا چابو بنانيزو نغا جسو بلا مهم پيرا ماسوغا الله لا يبدأ بالحمد لله نغا تشتان دي الزا نكتين ديزا الله فهو أجزم دي چيغام بيو چيبا چاشتون دو باتولي بمو وإن كان هذا الحديث لم يصح حديث السكي وأقبله حديث السكي سينتوف لم يثبت عنه صلى الله عليه وسلم سينتوف سينيبو وكبك محمد صلى الله عليه وسلم وأقبله الشيخ يقول لك يا جسم بس أكون سونغيو نينغ شتوف تنتي ما أنا واتو عيد ينو تتوجتان دسا نشي نتكبيراتي وإنما توجتان دكا نجاب توجتان دكا خطبة ياشي ya jumaa na yenga khatib asabibwa okubera nga yitiriza moyo takbira ezachi ezenja buli nyingo jatuka ko si buli nyingo banga buli amalo mukaddima buli nyingo jatuka ko etata sitte kanti buli nyingo leta takbira watu limumu nti buli nyingo kola chi wa innama lafuwa nokulaba ngo kola chi oleta mutakbira ake ezachi ezenja buli idhinillahi ta'ala Esonge ndara biidhinillah nga tusemele okumaliriza biidhinillah al-i'tiqad anna salata al-eid la ya'tham tarikuha basira mubanji balagajjalira swala eno era no musanga agagama nterichi eri sunna nti ajireka tayina muchi tayina musango echo chifu omuntu aleke swala ya eid nga agenderedde min ghairi udhrin shar'iyyin ya'tham areka salena nga tewali nsonga ntufu etebwawe mulemesezza kolechi kujisala nga tugambe nti abadde mu lugendo n'ensonga bwezi tobatulimumu afuna omusango ku lwaki abaali sessala emanyiddwa nti nabbi yajisalanga era nga teyalabwako mulundi gwonna nga agireka bal qala ba'du ulama abamanya abamu abajjiwako iri mu ddiini eno baagamba nti swala eno yateeka watulimumu swala ya idi yaki yateeka nga bagamba olw'obukulu bwayo olaba nabbi alayhi salaam yatuuka n'abakyala n'abayitayo songa ekyo kimanyi nti swala ya jumaa watulimumu si yateeka lwatteeka lwetugamba nti omukyala aba tagisadde mu masiri afuna omusango watulimumu Chovora ba ojja kusanga miziki ya Arabu bawanga jeko manga ga Arabu ojja kwesanga nga amasajidi agasi agamu tegali ko bifo bya bachara ibasalira ero sanga nga bataddewo na karango kogo guina ibakola ki nga bagama nti waliwo musalla gwa bachara nengo sanga twali misalla ja bachara tebaina basalira kulwaki esala yo muchara esingo bulungi yawa ninga bwabazi era afuna mu empeera nki mpitirivu naye olw'obukulu bw'essala eno nabbi alayhi salaamu yabayitayo bajje bakole ki hatta n'abali mu nsonga yabakola ki yabagamba bajje ate gwengaogireka kati abamanya okwe basinza ne bagamba nti no olaba nabbi akola bwato kitegeeza essala eno yandibanga yaki yateeka kuba ebigambo bitono biidhinillah Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kitabu kibaita majmu' al-fatawa agamba kya Salatul Eid wajibah 'ala al-a'yan wa huwa qawlu Aba Hanifa wa ahad al-aqwal ash-Shafi'i wa ahad al-qawlayn fi madhhab Ahmad
وقول من قال لا تجب في غاية البعد فإنها من أعظم شعائر الإسلام والناس يجتمعون لها أعظم من الجمعة وقد شرع فيها التكبير بقام بيشي بوانف نتو بفونزي أقام رحمه الله صلاة العيد الصلاة ياجي واجب على الأعيان يتكو وتكا ورتلد الصلاة الجنازة أتولي ممو بصلاة الجنازة أبتان السيدة بسارة أبتولي ممو أبانا أبتا سادت بفنا مشي نيينو إرينغا مقر الضغري بريوموينو جسارة قرروي أبتولي ممو وهو قول أبا حنيفة تشيغامو تشا إمام أبو حنيفة إلا تشيغامو كبيغامي الشافي رحمه الله إلا تشيغامو كبيغامي ويرمبيغامو بكا مبتوفو تشيلي ورنيو نعم كروينسونغا كبيغامبا السوالينو إجاية تشيغوا نامتي نوبو نيرواتي بوبو سلام نوبو كروبو سلام وبول ياو كسينغا نيشفانا نشيطة بچيبايو كجي كسولاة الجمعة Obatuli mumu, elacho voraba, tuwala gibo kubela nga tuichiriza mwiyo, takbirati. Shaykhul Albani, rahimahullah, mishitabu chibaita tamamu al-minna, agamba, al-haqqu, wujubu salatu li'id, la sunniyatiha, lianna nabiyya alayhi salam, amara biha al-rijal, wal-nisa, wal-amru, yadullu, ala al-wujubi, kama huwa muqarradu inda al-usuliyin. Agamba, rahimahullah, al-haqqu, etitofu nga gemazima, وجوب الصلاة العيد تيجيغام بيجيغام انت الصلاة نو ياجي يتيكا لا سنيتها سسينتي ياجي يغاريلي وباتولي مومو لان النبي عليه السلام امر بها الرجال نبي يرجلا بسجب فرومي وغيندي باجساري والنساء نابچارا والامر يدل على الوجوب سيجي رجلا بچبي وا الله وبي ومبك عليه السلام غاچي جاجتولي وباتولي مومو اصل ياچو چباچاچي chateka okujja kumba tufunyewo okujulizo okujja kuweteka ne kisese tuka katumeze ne kigambo echa imam ash-shawkani rahimahullah fi siyari al-jarar agama rahimahullah wa alam anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam lazama hadhihi as-sala fi al-eidain wa lam yatrukha fi 'eidin min al-a'yad wa amara an-nasa bil khuruj ilayha hatta amara bi khuruj an-nisa وهذا كله يدل على أن هذه الصلاة واجبة وجوبا مؤكدا على الأعيان لا على الكفاية أقام رحمه الله وأعلم من ينوك من أن النبي صلى الله عليه وسلم تنبي وفي صلى الله عليه وسلم لازم هذه الصلاة موانا وطيك واتقصوا لزن البري في العيدين ولم يطرقها في عيد من الأعياد tayarabu akonga azirese salaze biri muidi zonazi yawagara obatuli bomo wa amara an-nasu bil khuruj ilayha naise kiragira abantu bonana abaragira bafurume bajje basale salazino hatta amara bi khuruj an-nisa nabacharo muri unana koleki nabaragira mayumba gabi bagafurume bajje bakoleki basale wa hadha kulluhu eriyo nabira ambikanga biragachi wa hadha kulluhu yadull eriyo nabiraga على أن هذه الصلاة إنك الصلين واجبة وجوبا مؤكدا على الأعيان لا على الكفاية إنك الصلين يتيك ويتيك وككف وبتولي بمو إريب لمسلام غي سسين تياتي يغرير وبان تيابا بس باك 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 وزي بس وبر السنة سابتا كوزي أبتا سد وبتولي بمو سبارك الله فيكم سنغزاني باتن ينجي na yo wudde cheka bukozeji diriwa no mwalimu yaziwa atenga andaba tuzikora watu limumu na yekali atukomao biidhnillahi ta'ala subhanallahu azza wa jalla tusembantu abassamu nkora bulicho nache batagadde ile dini yawe ne batafuna kuwe kwasa kona nto lwata abazze babikora abazze babikora watu limumu ayo sinkora ya muslim watu limumu kunzine chine chine chino kachikone katono oro bukuru bwacho bakutabai raba chikora, wafunda kwa bisera, nika tuchikone kwa katono. Esolene era chiri sicha musilamu, okujisara, oba kubera ni khutuba mika, eba ni khutuba emu. Oba tulimumu, wali mwinzo kubawa era wemurimu ulira. Naam, ene sola,
eba ne khutuba etya ne khutuba emu so si khutuba bbiri hadithu eraga nti khutuba ziri bbiri hadithu lam yathbut oba tulimumu era situgijjaamu namura kusinziira ku iyo tusome khutuba meka bbiri ku lunaku nolwaki lwa Eid ne kano kankakooneko mubufunze naam era nakyo nga kizuuli ate nga kyatiikirivu nnyo muswalene ya Eid oba tulibumu tetusitula maloboozi mu swala yaayo fitakbirati azzawaida naam mu takbiri ezeeyongerako hatta ne takbiratul ihram oba tulibumu fe abagoberezi otuwuliranga imamu waffe agamba Allahu akbar naffe nga betukolaki betugamba nti Allahu akbar Allahu akbar naffe betugamba nti ki ekyo si kiki ekyo si kituufe takbira zaffe tuzireeta mu kiki tuzireeta mu kyama imaamu yekka yazireeta mu kiki mu lwatu amma okusitula emiki okusitula emikono ku buli takbira ng'oggyeko takbiratul ihram mahallu lkhilaafi baina alulama ekirimu okugaziwa wakati waki waabamanyi ojjasanga bamu nga bagamba tikiina mutawaana okubeera nga n'omugobezi akola ki asitula emikono gye ku buli ki takbira zino ezeeyongerako naam saate abamu bagamba nti no agisitule ku ki ku takbiratul ihram yokka amma zino ezisigadde takola ki tagisitula ye kabeere ne imaamu netakola ki so al amru fi dhalika waasi ensonga ku nsonga eyo nki ngazi barakallahu fikum wajazakumullahu kulla khair sallallahu azza wa jalla okuddamu yidi fa batasadde ne batuzaamu yidi tutya tuzze ffe tukeereye mwali mwoli ne waga abantu basaze ndabe sheikh abu najiba kajje ekyo kyanatandika ku idinda bobudde bukoze eki kyekyanugeezi kireke sallallahu azza wa jalla tulinda mukiddemu kyaki ekyokulya naye ggwe lwaki onyumirwa nnyo okulya leftovers lwaki obeera mubaki mba late comers always lwaki obeera mubamuba late comers always oba tuli bumu lafuubana nnyo okubeera nga buli kigambo ekibeeramu okugaziwako abamanyi abamu nga bagamba kiri jais tekiri jais oba tuli bumu obeera nga ku ludda olugamba nti tekiri jais oba tuli bumu kuba ojja kusanga tekirina mutawaana kugiddamu naam naye lwaki ki ekikkereza naam so ekituufu allahu ala wa alam esala tekola ki keerako tusaale tukole ki tugende wano wetusaalidde tetuddamu okugjako bwofuna chansi ekola ki esanga ebatalinasaala genda okole ki genda osaale wallahu ala wa alam subhanaka allahuma bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته